abatalina nsalo nga beegatira mu kibiina ki International Aid Charity be bayimiriza okujjanjaba abantu ekirwadde kya Ebola e Congo olw'obulumbaganyi obukolebwa obubinja bw'abayeekera obw'enjawulo naddala ku bifo awajjanjabirwa obulwadde buno. Wabula embeera eno ereeseewo okutya nti ekirwadde kino ate kyandisaasaana mu mawanga agaliraanye Congo naddala South Sudan ne Uganda olw'abantu abayingira amawanga gano buli lukya olw'ensonga ez'enjawulo. Mu kiseera kino waliwo ebifo eby'enjawulo naddala ku nsalo ya South Sudan abantu bwe beekebejjebwa okukakasa oba nga tebalina bulwadde buno kyokka ng'ebifo bino tebimala era ng'abantu bangi bayingira amawanga gano nga tebakebeddwa. Kinajjukirwa nti ekirwadde kya Ebola kize kitawaanya eggwanga lya Congo enfunda eziwera nga mu kiseera kino abantu 5 be baakafa okuva mu gw'omunana gw'omwaka oguwedde so nga abasoba mu 3 be bapookya n'ekirwadde kino.